ina kye bapanga ensi kyebuusiza amaaso. Actually Dr. Besigye abadde spot on ng'akinyonyola bw'abadde atambula. Waliwo military coup egenda mu maaso, naye eyo coup si ze ziri ez'edda ezaakolebwanga nti amagye gawambye leero. Waliwo okuwamba obuyinza bw'abantu okugenda mu maaso mpola mpola. President Museveni with no doubt a planning mutabani okubeera president. Mu planning mutabani wabeere president General Muhoozi. Sigamba nti Muhoozi si munnayuganda teyandisaanidde, naye bakipulaninga kukikola mu bumenyi bw'amateeka. Kakati basooka kumuteeka mu magye nga CDF. Yasooka kuyingira magye. No, he's a soldier of course. Ekyo tekiriko kikulu. He's a general of the UPDF. Naye ne bamufuula CDF wa UPDF. Yadde yakatuuka mu nteebwa ati ne badabuling omusaala gw'abasirikale ekitali kibi. I think it is already confirmed. Ne mu budget bano gye bagenda okufulumya, I think. Even the policy statement of the Ministry of Defense, they have indicated those increments. Byonna biba birungi bagwongezewa gwakwongezebwa. Omusaala gw'abasirikale twagala gwongezebwa even emirundi esatu. Naye lwakuba bano bakitaddemu ebyobufuzi kyekitunyiiza. Nti bagadde okukikola nga General Muhoozi yakafuuka CDF alabike nga mezaya w'amagye. Kakati tebakomye awo, kabineeti bw'ogitunuulira Muhoozi agina muhaafu, General Muhoozi agina muhaafu. General Muhoozi agina muhaafu. Atalina kibiina kya byabufuzi. Ati nkubulya kakati. Atali appointing authority alina muhaafu. Leero neewunyisiza toli mugumiinkiriza. Genda maaso. Oba gyena okasigaza akulaba. Genda maaso. So kakati kyengeza kukulaga nti buli bali kati balina plan gye baliko nti buli institution gye basuubira nti egenda kubasimbira ekuuli bagenda kugiyiwamu amazzi bagisaabulule basose NRM bagiyiwamu amazzi ba historicals mu NRM bali basanso gamba General Muhoozi atatufuga ate bikibiki ne baga kati wajeshi idea ya PLO ne bagireeta on board yo idea kakati babadde kati batandise civil service ne public service. Nti kakati ba RDC mulimu bano abakadde abalina sense of entitlement batekeko abavubuka abato aba PLU batandike one bafune experience mugitambula gitya. Ekyokubiri nti mube mwenyina direct wagabo be balonze abo ojja kusanga essimu eva mu state house ngeyogera na assistant RDC ngebusa RDC instead of okubagoba bonna ekirindi batekeko abavubuka ba General Muhoozi wansi gobenga okolagana n'abavubuka ba General Muhoozi nkagulwali bakama baabo okolagana ne bano kati bali mukuwamba bitongole bya gavumenti neera waliwo risafe ejo ojja kulya risafe ya PS pamane sekretari yes bajja bagoba baleeta ba General Muhoozi risafe ejja kujja mu polisi kakati kutandikira kwa wayinza kusigala empozi General Kasigazi mu polisi ewaggulu amagye gayina okugitwala. I'm telling you, General Muhoozi. Kastoba, oyina okubanga oriro. Kigenda kutambula mu polisi nti ne 99 etambula ku kkubo. Wetwogerera kati eyinza okuba eriko buli 99 ng'eriko omuvubuka wa General Muhoozi. Bali mu kuwamba naye mu kasirise naye mu bulumi. Kakati ekijja okusembayo okubanga ekiklimax y'okuwamba kwabwe kulagira SFC eswinging interaction okuteeka public mu order. Olunaku lwe bayita n'olutana lwe batera okuyita Arunakiba. The Arunakiba Day. Kakati bino byonna byemulaba President Museveni tebabikola by accident. No, biri well orchestrated. Bayina group gye bali mu kuyingiza efuna obumanyirivu. By the time bana grabbingira obuyinza okubutwala n'amaanyi baye nga bayina abantu ababo abali royal abasobola okufiitinga buli wamu. Naye ekyennaku bino byonna bikolebwa nga badde edda ku muyi wa musolo. President Museveni okubeera eyo kabineeti yennene eya bulijjo eyo naye kati yayagala nakwongera jigazi ya ehad nti kati ayitiramu ba special senior presidential advisor amanyi senior presidential advisor situlibwanga minister kyenkana ne facilitation nakinaki kati okwongera jigaziya okujja bino appointments zezikolebwa byonna bikolebwa nga on the expense ey'omuwi w'omusolo. Ekiruma tuli mu kaseera ng'ebyenfuna bibi
nga ne government ebadde gama ne bitongole ya government mbiyetaga okugattibwa olokendeza expenditure ya government tusibeno parliament esibeno president Museveni oluomba luumulireno ogama nti you are trying to rationalize okulabanga minimizing public government expenditure bitongole mubigatta eno mulonda ba RDC ba assistanti kabane chokuba itakati kitegerekeka atenga sibwe usose ojukira barumusha nabana bali mu iso bebali te idea ya giso gombolola internal security officer wali tukoma ku diso barumusha nane bali ta giso mwali ta giso mwali mu akavayo ne bali ta piso ndiye jali ekompe na limba ina kumiruka parish internal security officer pisos jebali maybe you are not aware there is an idea ya kuleta ba viso village internal security officer then chingeyo well, no there banaida na ba hiso ba home security if you go to parish like Wenshama you know Wenshama I know it's on Lake Edward yes, I know it's a parish fine it's not a Gombora but because it's near the border wakante yukumpi ne border efuka Gomborola kakati Busia bwange badde parish nga Busia usobola kujikola egombolo lokuba nti eri border no pistols are there he knows pistols are there of recent they even trying to initiate bakuleta ba viso ba piso boje bali bamanyi bebali ne church nge bajiteko siso mu muziki twaba kuteko miso ebyo na abo nabantu basasulibwa kuketi kubega bana Uganda kuketa bana Uganda kati ne bara DC nze manyita chigenda kwa makwa assistant bagenda kwa twalo sange ne ku level yo gombolanga wali wa wara DC atulawo ku level yo muruka bagira president Museveni ebyo najja bikola mukwagala kongereza mbuyinza neze ekisinga okunuma one burden kuba na Uganda bawo musoro nti oli mukwe kugala kwe you are extravagant you are being extravagant ngo okwejalabya on the expense ya citizen ya abantu obujanje bebetaga marwaliro abasomesa betaga omusala bana Uganda baita ba assistant RDCs echo kubintu muri mu planning akutwala buyinza na manyi njaga nako echo kulabira kona adeze chikola kuba onto buse omusajja nga kisa kya imyali ya goyogeddeko kisa kya mukama iga kisa kya mukama kya yogeddeko ekikolwa kyakolera mu kamera ekyo bala munga ya assistant RDC wa ina ne paratuni ya majeje atambula nayo ayinza kukola ki kakati ateba kisa kya mukama mwabo banji bakoba mutebe yambula ne banji abali mu mbalonde dwa minisita ntegezeza tanalonde gwako eba kulimba ebyo tubinyi oli ye minister wa presidency okiraba by the mere fact that minister tuno nobude na kutegeza boba manyi atumbade mchukwala ku campaign ate iri neka chobade wetegeza atole mede kuno okireka ayo mulabanga atwitinze nga aye ye nga yuzayuza gochoka ye yuzayuza ta yes to mulaba nsobola kutwitinga wano nti mfuse minister tasawala ne banjo za yuzayuza ko kwatira u so che chigeza ko kunuma nti mu for president Museveni yandaba da take sira ku bintu service delivery ku bintu byamba bana Uganda yes. Marwaliro abasomesa bana abasaba emisala nga tetulegira bika abaki esira lyo nuli laba litade mukwe ku mira mbuyinza as I conclude president Museveni chinko ze minti afand gundi commissioner bamwine taliwo wano huyo yogira na ye kine chigende kine chikoro chigenda maso bali mu side line nga baba mwine mamwine eh abaina sense of entitlement barude nyo mukibina barunkuru baje uta servinga burungi PLU interest za PLU ono kadali ono siwa PLU we na rebo bebakade bogambi tomtobe aba bakadami abimputu ikati bano tabanza kola na jeno muhozi baino kuleta wansi wawe bakisa cha Maria kisa cha mukama baba bafisa yango mulemede ko ngena maso baba kuna experience songa kumaliriza anti President Museveni chana kunti sente za ntade mu service delivery sente za ntade mu chi azitade mu kwenywereza mbuyinza that's bad right ankubuza akasemba yo kutoka kanzile mu kitangaze nti minister president mire babire balanda ategezeza tanalon president tanalonda kukisa kya mukama kubera assistant RDC ogomba ebitambula ku mitimba gano je byavudde naita bimanyi ekisoka ogambe pero yu wajinyweza mu police mpulide bulungi
banyweza mu ofisa bara DC katwa na bara DC bali mukuba they under siege banyweza buli wa mbulu wa mbulu chaka chaka geno muhozi geno muhozi agenda okutuka ngabuli wa mwalu omuntu bagala muleta kumpaka e kumpaka oba inzo kwesimbao majega constitutional right here bagala kumuleta kumpaka ebitundu deliberated areas NRM bwekwato buyinza 86 ekifo ekyo nikiwufuuliwa SDAs Special District Administrators era mukama wange President Museveni bintu byatasanyukira bwekumusuuza erinnya erya SDA erya special kubanga yatugamba nti yali agala omuntu abeera mu district oyo tabeera resident abeera oyo amanye nti aliyo special ku lwa president naye twagenda mu legal frameworks bamukuru w'omushana nebakora semateeka nti ebya special tebikola nebafuuka ba CGRs na mu kiseera ekyo ba SDS babeeranga na deputies na assistants nabaitanga ba cadres ku masaza progressively bire etaano butweyibura ntugenda mu bintu ebifuze bingi enkola y'omugendo nedda ebizibwa newumuzibwa bali bakadaza babeeranga mu ofisi ya RDC babeeranga ku NRM Secretariat now NRM Secretariat vaawo egenda ne bakadaza ba mobilizers kati bavaawo ofisi sigaza RDC ne deputy ne ba assistant bali bavaawo 98 now 98 I think that's when they were removed. But they had an assistant. I think like three. That's when they were removed. Of course, like these debates. With the same title, assistant. Assistant era this is. I had an assistant. But the chabajisao, you are debating in cost of administration. Yes. Wagamano, since the RDC has cadres under him, mobilizers. Ndozekino twandi kijyo kukendeza ku cost and the president accepted naye muteka ni kisigaram mu atko section 70 of the record act the gamble 70 of the record government act 72 this is record act the gamble wait staff of the office of the resident commissioner there shall be such a number of deputy or assistant resident district commissioners in a district as the president may determine hey you chini sigara mteka so bwana balonze babili the president can determine and they be four assistant and deputy you read again 20 staff of the office of the resident district commissioner abakozi mu office ya RDC there shall be bas that means it's mandatory there shall be wajja kubao yes it's mandatory there shall be district yes. must have an assistant RDC it's mandatory it's not by if it's mandatory right to baba deo anti chekugambi the president may determine ni wakataka hicho yes yeah but the office must be there. Yes. So nichisigara mka so bidye etano kutugena mu bina byufuze bingi of course the other cadres were under NRM secretariat now office garam with RDC with the deputy I have been around ndio mukwabo ababadde bakole nsobi osanga district in activities nga tano in one day of course you the RDC and the deputy so our syndicate did so no sabe chairman na kwa one of the secretaries even Jesus at times they represent you okay which was anomaly but ngogeza ku kinga gap president natuandikira bili musambu natulagira there should be no project works in the district any local government or central government or NGO which should commence in a district without the representative of the RDC or the RDC now
Usanga projects njawo zitandika wawa wa NGO watandika. And you cannot... So they have been there. Recruiting of the mobilizers in the office of the RDC to step in the case, but had delayed. Mm-hmm. So, okujako, even nerinyari yenyini, reassistant, ni musemati. In fact, chituwari tuloyoza, chituwari tusawa, chichitali imu. Kia chimbozi. Echaba mobilizers. Muteka tichiri imu. But for us, we thought, we could have mobilizers. Ngaba alikuena ni msecretariat. Now, Article 99 of the Constitution, the government, the executive authority of Uganda is vested in the president and shall be exercised in accordance with the other laws. Nto CEO, ngaba terrify na wana. But we know MD CEO. Yes. Yisi kanyuri omna. Omulimu gwe, kuraba nti terrify ni tambra bulungi. President Museveni agenda mbalonzi biri abiri mugumu nabagawa nange niwenda gano yange ne NRM nabalonzi secure your future mukisa lugujja ene manifesto banegwa na majigura kati bajigura in his wisdom okurant kina kisomosa by 2026 maybe and beyond yara bintu wari kuwetavu okufuna assistant. The supporters of the RDC to be effective. I know my tell move over. Ah, but wait, thanks. When you chat the betty, my mm. Was wrong. Manibulunji or Tambra Gwen. Both district at the headquarter. Warwaba Kungu, Warwaba 5, Warwaba, Warwaba Diso, Warwaba RDC. Most of the district. Niyo uja kwe sanga, uwa chairman wali yaba ntungabana, awali nzi chairman. Uwa kwao wali yunga wa satu. Uwa diso may be nani. Niyo uja kusanga, an average of 50 people per day. Mula ini ilia. Iliwa RDC. An average. And practically, yes, you try, niyo you cannot be effective. So, chini inga buo, wali uguze kwenyama. Ngula. Basema katugule nyama. Usanga midara wali munana. Ilikuwa wantu wana watu unde nyama. Surprising, usanga umusamvu. Habayi miridao. Ni hawa wantu wana wala ini ngachi. Ngachite kaza ntanu. Boku boku hawa guzi ino inyama ntufu. So hawa wantu wana wakwa sobra kufuna. Wata manji kupima buru unji. Nito kwa wanga kama nyingi. Ndendo usanga la ino. So abantu bagenda yes where they can get services obuweereza because you see office yaba RDC bamushanje bateka ko at 203 kumpi you entertain okuva ku mubi wempiso omubi omubi wempiso okutuka ku madda almost you are junk of all trades gwe omanyante eno kesi ya egwawa inugua kao, inugua wa DPP, inugua. But inewe, ajewa, atinga watufu, kuwanga presidential system of governance. Abantu bakera ni balonda president. Onaronda president ya wamanyi, kastana ona president, bumundufu na ikizibu. Maybe that's what they thought about kwa semateka. Nti, bumundufu na ikizibu president ati kuwanga achimala. Katini bagante, president watavelenga, wajakubelanga yuchi, RDC, the mini president in the district. Mm. In fact, me, I normally call them social doctors. But doctor, abembera z'abantu. Iranzi bumba mbaso mesemagante. Omurimugu, ukusingo bunene is how are you? Oliotia. He took up stage when I'm masuze mutia. Kasele ntua suze mubi tani kilao. Give out your number. Afunye chirunji nechivi ya sobre kwaraji. And that's how analysis should be as simple, as practical as that. Kati speak of kutumi ulukalala mukachi yiko na yichi, yichi gendero cha achi. Tama yinti vino vyari mwebili mwateka kutusomeda. By the way, sachi, sikuwe kusose kutumi sa ulukalala. Ulukalala manya, tuwakala kumanyubu, manya livu, conducti. You see, barumu shana bakora sema teka rewinti bakora. Deliberately. Hey, I don't know whether they knew it or not. Katika nkangize bugeza. What did you do about it?
batunulemu suruwa wa diploma. Kwa nawadei speaker agamba, you must be qualified to be a member of parliament. But do you know that, yes? To be appointed assistant. Maizu yevuze mbubia bizivu kudamu. Bahona na mgeji babira. Umanya ba MPs wa ineyo chivaita equivalent. Oman? Eje wali. Ochimanyi kwa ntukwara utu nabantu baba setobo. Wabaga na kubira wa minister. Ntitibaina buyigirizi. Nene basagala mu parliament. Nenga tibaka wa parliament. So ebintu bimu, we are discussing our country, Uganda. Kubanga, the English say that society, that leaders is a reflection of the society. Okay. Bana musonga mwengaro, obo buyigirizi, basi buyigirizi. Mufana na mutia. Mtu wa sonze muga. Ogamba, anita mo? Ngamba. Ngamba. Numura hii na guzi chibuzo. Because they come from us. Na echo mkisomuru onji. Ngomaridiza. Parliament. I think that is the right area to go. Kwa wanga sema teka ya fe, atiko 79. Uvunanyuwa wa parliament. Parliament ya inovu yinza. Wabukura mateka. Wagarete mirembe obutebe nkevu enkulakulana zalabi kataina ba godfather taina balwanirizi so si kya bwenkanya sa kya mukama mumulekera omulimo gwe kubanga government yagenze okulaba ngebisanyizo byonna bimufuula assistant RDC abirina mumuleka akola omulimo gwe ekyokubiri twogera ku nsonga y'abakozi ba government kozi ngamuka tono. I hereby clarify and confirm to the general public that the president's office has recruited two staff in the RDC office to support with activities in the office. When we are complete with the requisite public service procedures, a full list of successful staff will be published for your attention and support. Babidi Emile Babalanda. Ku X. Kakati. Usuru. Nti nkaka saati president yalo onze abantu kola mu office ya RDC. Bwana amalize mitendeza jona. Olukala lwa amannya lujja kufulumizibwa. Mulutegeere naateka ko mukono babiri emile babalanda. So minister nsaba mutegeeza nti kisakya mukama yajaguza dda bakoze obubage waabwe yayozeddwa ekifo kye bakole ki bakimulekere. Yasente nga tanalondebwa. Nedda bamuwa information nti alondeddwa so tusaba alekebwe. Eyo statement yazze mu parliament eggulo. Honorable Mr. Kabanda nga mukiikiridde honorable babalanda. Era statement gyewadde nabo bayogedde ku kisakya mukama teyamweganye. Tia mweganye n'omulundi n'ogumusoka ati bino bibyo. Nange bwe mbuza ani gwe yakiriza. Bino bibyo abalala yabakiriza naye bino bibyo. Ebyo kugamba nti government emweganye. Omusajja mulekere omulimo gwe yagukolerera. Ekyokubiri, saawa eno nga twogera ku kwongeza abakozi ba government, saba eggwanga litegere bino wammanga. Ekisooka, Ministry of Finance yayise ekiwandiiko kye bayita budget execution circular ng'eteeka ban ku recruiting abakozi ba government. Bonna neeyimiriza mpaka ng'etereezeza payroll. Olukalala oba olukangaga lw'abakozi ba government. Report yo ya fuluma tennaba kuba discuss. So simanyi oba office ya president yo yaweereddwa olukusa olw'enkizo okuli ku recruiting assistant RDCs. Ekyokubiri, bino byonna nga tubyogera government ya Uganda kino kiri mu report yo auditor general ey'omwaka gwa byensimbi 2022-2023. Government ya Uganda yeewola $1 million Lusamba 3.9 trillion zeziwele 3 zinonge zewola tuzita non-concessional loans amabanja agaliko obukwakulizo n'amagoba amayitirivu nenge gewola okola ebimu ku bino wammanga okusasula abakozi ba government bulijjo tukyogera nti government ya Uganda tubikidde mabanja era ng'ebimu ku bino ebikolebwa sente ziteekebwa mu bayita recurrent expenditure. Ensonga lwaki ntandikidde side eyo nti abantu bamanye nti saawa eno nga ofiisi y'omukulembeze w'eggwanga ekulembeza ekifo ky'obwa assistant RDCs okwongera bannayuganda omugugu gw'abakozi ebisatu oli abuuza nti omukulu akolera ani era bigendererwa ki. Honorable Munyagwa Kijewulunyi nti nga tuyaayaana okugatta ebitongole bya gavumenti okendeeza ensaasaanya ya gavumenti y'omukulembeze w'eggwanga yagenze okulaba ng'ekisinga okuyamba bannayuganda ku bulumi bwonna bwe balina kubongera ba deputy RDCs. Saba ntegeeza abatulaba nti bw'otunuulira ebitongole bya gavumenti byonna nga ntandikira ku basawo biri understaffed by intern doctors abasawo emulago tetulina basawo mu malwaliro era bulijjo abantu bakaayana. Ekyokubiri eddagala mu malwaliro tewali. We have a shortfall mu ddagala eligenda mu ddwaliro nalabakawo budget nga ministry ya health
buli mwezi yali badde buli mwaka yali badde nga emulago tuli sivinga edagali ya bilioni 8 niye basobola kuwako dagali ya bilioni 6 wade shortfall of close to 2 billion tewali dagala mudwaliyo ekirala minister w'ebyengudo yatuwadde gula reporter eraga NDP3 enteekateeka ya government namutaike y'emyaka 5 nawa government wetuse ku nsonga y'ebyengudo natutegeeza bino wamanga nti government ya planninga mu kiseera ekyo eky'emyaka 5 okubanga etukoledde kilomita z'enguudo 15 1500 kilometers of roads era natugamba nti twakakolako kilomitas kakaga 600 613 okitegeera natugamba nti naye zino sente ku trillion ze 15 zetwali tusuubira okuteeka mu nguudo twakateeka mu trillion zibiri zokka mu nguudo natugamba kakati ministry y'ebyenguudo ebangibwa mu mabanja ebangibwa trillion number domestic areas buli lunaku ministry ya works esasula milioni 3.5 nga magoba ku company ze sitali nsasule nga zakola emirimu gya government ensonga lwaki nkugirayo bino nti tuli bennyamivu nnyo okuba nti omukulembeze w'eggwanga atunuulira ba assistant RDCs ng'ekizibu kya Uganda oliso bwino oyo yonna kunafu ya nsonga ya president kubategeeza no kubuuza nti akolerani kamishona bamwina akugambe ti president aweebwa obuyinza semateeka mu article 99 awebwa obuyinza okola byonna byayagala naye njagala okumujjukiza akola byonna byayagala for and on behalf of Ugandans atereka byaffe twamuteresa so byakola byonna biteekwa okubanga bituyamba nsaba okutegeeza nti okutwongeza ba RDCs ba assistant babwe si kyabwe nkanya eri eggwanga nsaba okutegeeza bannayuganda nti bw'oddayo ku local government structures ekisooka n'ekifo kya RDCs a duplication dayo wansi mu local government tuina chairman well C5 n'akakiiko ke mpaka ku magombolola mpaka ku L1 chairman akugamba nti bano ba RDCs ba mobilize aba security RDC sorry chairman wa gombolola ne bakola nabo emirimu ejo basobola ddalo gikola n'ogenda mu office ya kao kao ina all the technical staff abali competent fully qualified bakufe ba equivalent basoma ebintu bino bakugu okubeera mu ba production officers okubeera abalimisa ku ground bano bali eyo batudde nakoma okusembayo okumanyanga government ya mkulu Museveni ya planning okugulira ba agriculture officers obugali ne PDM je yaleta PDM nayo nakoma okutegera nga parish development model mugenda kugula obugali mu financial yenu simanyi wawo batuse so mukifo kyokozesa offices eziriwo eziina abakugu tusobola tugamba nti ba assistant bano twabaleese bongere okubanga bagetinga closer to the people nakugambye commissioner wamwine nti bw'oba oyagala ogenda okukiikira omukulembeze w'eggwanga kulumbe wesanganga gwe deputy RDC nawe RDC tosobola kutuukayo so bino byonna byonna nga tubitunuulira njagala tutunuulire ebintu ebigatta value ku ggwanga lino so bwe tuba nga tutunuulira ba RDCs tetujja bagaana kubeerawo naye na bano bennyini mugendeyo wansi conflicts ezibaddewo omugozi oba n'ogubadde mu office eyo ya RDC deputy abo babiri deputy ne RDC bennyini obutakolagana obuli ewo wansi bungi olw'ensonga yes olw'ensonga nti office eyo eri underfunded era bano abakulu babiigisa district zaffe omugugu bakawo be bawa amafuta bebabawo ebikozesebwa bebabawayo kasente okulya ku kyemisana office zaffe wakawo wansi sente za lwakuba tebasobola kubyogera they cannot say it kubanga mu budget tezina ufuzo zifulira ate bakawo balina okunoonyezaako ku byembuzi genda okole investigation nti ba RDC iwo mba tunuulira sente zaffe za road fund ya mafuta agali badde gagenda ku nguudo ba RDC ge bakozesa kubanga bw'otunya mu budget yabwe njagala okutegeeza they had an underfunded budget of over 8 billion ne mu financial yene ya n'omwaka gw'ebyensimbi ogujja 2024-2025 so office ezo buliwo zongera kakati osindisa abantu bana mu district 4 people ekisooka obayita ba resident balina okubeerayo bakole emirimu obasindise saawa eno buli omaki manyi nti budget ya capital development yakendedde tetuyina mirimu gya kukola okuweereza bannayuganda enguudo tezizimbibwa gavumenti erina ssente amasomero tegazimbibwa gavumenti erina ssente y'ensonga lwaki kati nkuwa example wotunuulira gye tuyita discretionary funds ssente zigenda okusigalawo omwaka gw'ebyensimbi ogujja 2024-2025 okuzza mu services mu bannayuganda tuli mu trainings 2-1 bw'otoolako emisaala n'ebigenderako oli mu trainings 13 so bw'otugamba nti olina kwongera kuba RDCs oba ba assistant RDCs obasindike mu local government etali byakukola kubanga gye emirimu tegikola ki emirimu tegiriiyo y'ensonga lwaki kati mulaba ewange bw'otuuka ewange ono gye mukulu gye yabadde era mbadde mmusuubira nti yali badde mwenkanya okwogera ku luguudo lwa Sembabule Matete Embirizi oluguudo olwo lwayambangako nga Katonda aguddemu bwe baamala okuyisaayo ebimotoka ebinyane ebigwamu
tewali ogeddeko oluguddo lwaki abakuza matete tewali ogeddeko so he said kati eri gyobadde wali badde oyogera ku luguddo kubanga lwafuusa akattire waffe so ntegeeze eggwanga nti tetugaana mukulembeze wa ggwanga kubana buyinza tetugaana kulonda naye kale ono keyasomye nti shall n'osembyayo May it's at the discretion of the president it's at the discretion of the president okulaba ebyenfuna byeggwanga bitambula bitya nga bwe wagambye nti mu fourth quarter Matia Kasaija tetugenda kuddamu kwewola ku mugejinga ggwanga lino that is why releases ezisinga mu fourth quarter tezaakoleddwa kube ggwanga terina sente kaakati gwe bw'otuula mu ntebe yo eyaffe gye twakuwa otukuumireko n'otugamba nti nze naloose nendaba nga bano bajja kunywereza mbuyinza nsaba wa summarizing ensonga y'aba assistant at this is si yakuweereza bannayuganda Yachi. Mission ya government ye nare mwera cha tukwasiza nyena kukwata sende za fezo muwa msoro ozikosa mobilization activities for the NRM okwata sende za fe bate bakole bakosem structures zabo bana abakulu baba sindise kuongera kola bya mfuzi siku yamba bana Uganda era twali tubate tongole bano bakozi ba mkulu Museveni te baba nko ba public they are very partisan tompa information tajimpa abo abantu tampa information ajajogera asiyagala so nsaba okutegeza abantu atozanyira mbudde bwangu nsaba okutegeza abantu laba nti office eno kubalo ya fulu ebyobufuzi chonache bajiteka is a political office tetuji wakanya netwagala ekole ebitwale gwanga na mugako mao nkubuguza yoka no cheki baluma cost of public administration abamu mukayana anti bakada be NRM abamu ga conduct yabwe abamu ga biwandiko kye kitufu kye mulwana no actually number 1 cost of administration yes ebyo nabyo byongerwa ko mkulu ne wana kwanga ne balonda ye waddembo okulonda bakisa kya mukama nabaleta ndi mukuru wakola ensonga eno wakodi watukolera nnyo oku exposing ebyobugagga bye eliyegwanga kakatukuwa do mulimu so ekituluma is public administration public costs so bino byetutunulamu nti ng'omugugu gutuyinze nkugambye kino kyenkusomedde oba badde tokitegedde nti twewola looni eziriko interest eri waggulu nga tusasula misala gy'abakozi tutuuse mu mbeera nga gavumenti ya Uganda abantu amaduuka bagaggadde emisolo mingi kaakati instead of consolidating emisolo gino tugiteeke mu productive sectors ensonga lwaki nkuleetedde example y'ebyenguudo okulaga how badly we are doing enguudo zisobye okusaamu ssente kaakati oleesa abakozi 13 gwamanyi apart from emisaala gyabwe ate ono bamwina alinako eyerabidde obbagamba assistant RDC agenda kufuna 800 gw'ogamba nti alina kuba ku level ya mbaka wa parliament naye nga amusindisa lwana enguzi 800,000 consolidated salary genda yeeyo otufaafaganya zino ebyo byokubasobola kukolera omuntu bw'obanga omuntu omuwadde omulimu olina omuwa ebimusobozesa okukolakimukasuka mu field mugaakajemu volume nawasaza omusaala gu d ono transfer bwebanzija mu padeeri ne bandeeta mu ofiisi ya president omusaala gwange bagusala because nga bagaa gye najja structure yali teriiyo mu ofiisi nembatwala mu kooti high court omukulu Remi Kasule n'asala omusango gwe nemba wangula ku issue of person to holder kati judgment eyo ntusimanyo bayereetera bamwine ofiisi president osigala RDC niwe banga tuli ku district so nensigala ku terms of the RDC kakati bali bayimiriza omusaala gwange kabagaabangobye naye nga tebalina buyinza alina obuyinza okungoba president Museveni aleeta angobanga nze ninze president kumpa aliyazi zange it does not matter how long it takes kakati on this issue namuga kyabadde ayogerako ekya costs senyonyi waabwe senyonyi lop bwe yatuuka watu mu office yasaba personal assistant an establishment of a personal assistant naye ate yasukana ku ekyo ng'ayagala omunabuzaali kyagulani n'awaayo brother sister in law kyagulani yawaayo sister wa babi mukyala wa muganda wa mukyala we babi namuwaayo namuwa senyonyi kati ye personal assistant but is personal assistant an entitlement to the rope
He's a personal having assistant. One. He's a personal assistant. Mm. We're talking about assistants. Yeah. So why do you say the officer senyonyi yetaga assistant? Yaba mwine yote yetaga assistant. Parliament. That logic. That way. No, you can't get a Namoga. I am an assistant. Members of parliament have assistants. Who pays them? Who pays them? They have assistants. Now you are scooping too low. No, no. Because I'm no, saying you it have assistants. It's not about gain the quality of a social. But you have. Well, now. I have structure. Can we have. Namoga, so called Andy Kawansi. Pandy said. We are going to come with an assistant to watch our as we speak right now. Ato mumanyi. Hey, but dina ye. Tuzi wa muwa nunga. Tuli nyama dara. Akatali kusima. Charging asimu. That a member. That she needs. No. Bwana Ramushana. With due respect. Otegedo janti asistantu. I don't know. Umanyi. Bine vitunjaga tuli jemo kusaga. Make your own submission. Kakati. Kato wa basi. Kato wa basi. Ramushana. Dakula. Kata andese. Dakula ini. Wana yabo na muka. Kusinga wa andese. Kasinga tu ine mire. Because nange na kulese. Tewali hakuze. Now. Echo kubili. Wana yabo na muka. Kandija. No. He's scooping too low. No. Hati jo tuwala. Katuwa indese. Neda. Go right. No, you have a right. Okay. Now. You have a right. Scooping is too low. I should tell him. I should tell him he has scooped too low. Kakati. Unai bosi ba mwenye. Go wa sakiriza. Msekendu. Kakati. Under the centralization, rationale for the other DC. Bwale eta. Tuwa ina obili. Kuzo wienza. Ngatubu ja wakati. Mgovernment ya wakati. Laini mu yali tugende federal. Federal. We do federation. Awo Buganda we yali. Yega tugende federal. Laini yokubiri government jia twala. NRA jia twala was to decentralize. But at the district. Kat okudecentralizing achitegeza. Nti obuyinza wandabadde wakati district bajiweko kato kujiwa obuyinza obone babu wa district council kwa district council nebera almost nga wala parliament nge ina speaker then district neronda chairman LC5 nga ye political head wa district now bwochireka bwotyo it's like a district has become independent. Wachileka boti. Ya, bogamanti, akulile vya ufuzi, akulile vya ufuzi is a chairman of district. Ebya nsimbi, ebya management, ebya amateka is a district council. Kakati, eyo district, linking it ya, ne center. So, mukola siye, netusara o therefore, that the president will have an ambassador. Ngabuga antikati, Uganda yeto ngo define. Na yeo kukola gana ne USA. President wa USA wanowali. Amuchikira is the ambassador. Kakati, therefore district neba o achikira president. Right? Because of winza wona, president mumujeko bugenze mu district. So, the RDC, that commissioner, because initially it was in a district commissioners before Museveni came in. Now, that commissioner, a chikra president, he represents the president in a district. He's like, that was the second leg. He's like an ambassador of the president, ku district. In other words, if he tags a president ku district, why Uganda, whatever RDC? Ebyetaagisa omukulembeze w'ebyobufuzi ku district alaba chairman LC5 nga president tayina buyinza ku chairman LC5 now then government joyita government of Uganda nayo mu district neberayo naagichikira and that is the RDC in other words there is government but ya district nayo government ya Uganda echikirwa.
Sugant government ya Uganda ye fuga district no ekikirirwa ekikirwa bukikola si ye fuga district katazo vunao president ya ina representative ne government ina representative absolutely. In one person absolutely so cabinet yona ba prime minister bani bonabona bakikirwa bukikirwa prime minister tayina buyinza ku district now mukukanya ebyoko gavana yatu gavana share obuyinza nebyokukola waluo ebya sigalira government one is diplomacy ebyokukola gana amawanga gaweru ekyo kubiri is security ekyo kusatu amahamba forests ebibira ebibira ekyo kuna minerals kusima natural resources wakachengeza okukola kati ntwalwe ebya sigala nga biri mu district naye nga sibya district so umulimo gwa RDC kubitunulira because he represents these ones so in other words tewali debate nt office ya RDC eri critical otherwise we agala kujijjawo then today mu unitary system ngabwe chali mu bisera bya UPC kirunyo ga office ya RDC eri critical ante na we agala agenda decentralization tosobola kukola decentralization nga toyina ofisi ya nga president taliyo katanajja atya because si yafuga president taina si yafuga chairman wa RC5 si yafuga speaker you get what function is a district is tali za government president aziina ko buyinza is residio it's at a policy level but cheta gabisera yinyo ku discussinga ne tuchikanya ako now kat constitution of Uganda eteka office atena eteka one officer actually the local government act says that for each district itekwa for president of government district sinya kanzwa RDC omu ne wabanga yandicha agadde bwatyo but district yeta otherwise what if say district simanya obontegera under the other law under the other doctrine ngawo madenji kulaga so nobera ne office ya tenge itekebwao local government act ne ejitekawo nejuwe emirimo jayo na among the functions is in the constitution local government act that the RDC shall perform other functions assigned by parliament by law and the president so in other words president any other time any other minute ayinzo okuwa RDC emirimo kakata amwe mirimu ya ganje yeta agumu yambi amwo mirimu agaye amwa assignments ya arabye nti yeta aga amwe omuyambi katwe nobukeno gamba hata cheta agisa era amwa assignment yabudde na abantu etakugula rationalizing agencies bano kibogera ko but these ones are not even qualified to debate these things because marisa gara cause said derogatory words cabinet ya today negamba why okendeza kunsimbi katujewo agencies emu kwezo is unora katogaga nankumulire binasubye mabuli kulwachi bagizza baganye the president is telling you enguru so wala kuzikola ministry ngabwe nazikolanga en yagala njewo yuno gakwa sagaza yuno you can't be the same people talk about rationalization why is acid nondeka kwecho now chairman wa RC5 yetaga advisor and that's by law and the advisor is resident district commission advising the chairman of RC5 yes and by extension that's the law and by extension that advisor advises chairman RC3 because chairman RC3 yeye komulonde alondedwa abantu akulira akachiko ka intelligence ne security abarara tebachikola ko RC3 yes yeah he is the only one not even RC5 chairman no kakati oyo yetaga advisor because the giso is the secretary yes. kat oli wagamanti walo kizibechiri mugombora yachana mukaka izile gombora bate matema abantu yes. I need someone kugagenamu I'm advising and the RDC needs to be assisted. Ah, the cheta agisa. Now, then you go to another law.
That law is called the National Security Council Statute. National Security Council Act or Statute, a take our office, a National Security Council. Ajukulira is the Minister of Internal Affairs or the President. Waka desija kujigenda munyo, but kangende ku etaveria yo ku district. Ku district, a now the District Security Committee. The District Security Committee, a room chairman, chairman why is the RDC, chairman LC5 member, the District Police Commander member, and Wamunabara, District Prisoners in Abara. But there is another committee under the National Security Council Statute, and that is the District Intelligence Committee. Moina RDC as chairperson, Moina Diso as secretary, Moina special branch, where Rao, Moina the equivalent of CMI, Chirimuamaje. Because it's handling intelligence. Actually, when I read RDC, Ngatufuna ne brief of Minister of Intelligence of Security, Ngatwa intelligence, Erimuchtunu. That will talk about what was Seria, Yairara, Manual was Seria, ADF, whatever the robot group, Puchekora, Erimuchtunu, you get intelligence. Gomwa, nae intelligence, Jafia, I think that where is the update. Why? Because we are the president. I am the president in the district. So, we are logging no co president. Ebi kwata ku district yangu bimpa nembi kola ko katwe bambi kola ko manyi nokwa report kujiwawa kujiwa oh the minister now kati ne chinde ta ku issue endala maybe marine yo because ndaba utanso kubera gitari kubune now there are reforms the reforms zebakoze engeri office ya RDC je inokola in the office of Mchara Babalanda, the minister. The RDC, I know, kubera responsive. Because abantu bade babe mrugunya ako nyo. So for that the matter, therefore, a number you know, kubera wo. A number. A number, yungo juwada abantu. Bwe baku kubira, obane baku wa complaints. No, stazigira. Baina right, okuandikira minister. Katwatado the rewards committee, the rewards and sanctions committee. In other words, kat now there is a monitoring unit on the RDC. Kakati the RDC, I know kumonitoringa security, I know kumonitoringa all those programs, I know kora reports, I know kuwera functions, I know kuwera minuma ya president jamwade. Kakati ona mwade minuma agama mwa assistant ogamba sagara sina. Now the last one is on the president yaragira nti orders za court tebaziteka mu nkola nga district security committees tunudemu. In other words, o court bwe yaragira nti mugende mujewo nyumba ya mabombara kibuli or the Kampala. There is a court order ogutunde nayo manyi jambiye sobola okuva wali. The order is there, but what we get in the result, it can bring instability. The president is not a Gira district. But you see the danger with this, that always occur in a court order as in the security committee take order. You get cut. Aba ina court orders, so they have a right to complain. Cut. Bano wawanga wala wale medua. Bivasu seko nyingi nyo. Because you must go in the field. Olabe court order yo. Obulize naba. Mugire naba. Olabe whether it actually balances. Yes, the court order is okay. Tuka anyata wagena kumera ukutinga. Nangu wala yabasobi. You remember how they killed each other. So, Bobango weta aga office yara DC very responsive. Then you empower it. And I agree with the, because tu ina vinyi bino kukora, bima di mkura ga mining, forestry, corruption. Actually, by the RDC office yeka, other than the president, aina obuyinza okulagira auditor general to do a special audit. Kubya corruption. Katizu, when I mean RDC, nalisi ina deputy. But I had an assistant called Bosco. And I remember na rumu nalika Kampala ni mfuna message president ajja because standardika president presidenti alimukuwa baka sese agenda padere and I was in Kampala kwa assignments ze
Necha nyamba, my assistant ya hiyo na akura chi. Otherwise, kata nangu na hili helicopter. So you really see, you need... Reba Muhindi. Oh, yu mugendo. Museveni chakoba nzenda chenkoba. That's him. Oli Romushana, bias jaina ya military training jayafuna. Baina doctrine yawe ichangwa security first. Baya. Always security, security, security. Bajisika za bangali na. Ni bangali na security first. Kakati, bali sakateka eteke lili local government act. Nebali yesi wako nyo. There shall be. But amateka manji, aga commanding awega. For instance, tuine chituswaza ku international level. You all know, you both of you know. CBC. The Abuja Convention. Is it Abuja Convention? Mm-hmm. Yet commanding that we should enhance budgets as a Ministry of Health, all member state, all member signatories to that convention. Zone za ratifying Uganda inclusive. Nti ebyobulamu kanjogera mu lumi oluganda utegereka. Teka weriri wano. Nti ebyobulamu mu Uganda biyina kutekebwako sente zitaka 5% of 15% of the budget. Of the national budget. Ugoba ite omukuru gwa government chief executive we gwanga echo tachi tunulako oba tuteka mu 7% not even half because half is 7.5% ere teka li ansi yonna I mean dia Africa yonna ngabo tuli abali ya Abuja fena ere ngata li tunulako ebinji understaffing mu eri marwali rongabo oyogedde mu basomesa muki ebintu ebitu Payroll ya government yona batekeze 44%. Payroll ya government yona. Honorable wa mwine. Abade mbuzo wa chabuzo ndiye. Honorable wa mwine wandika. Yes. Kaka chingeza kukulaga. Nti bo bias je bayina. Chief executive yebale yakoze. Yachirabye nga eriko government act section 70 ne 72 bizogerako wachi tatukiza kuchobi rachita chikola kubyobulamu ne ku masomero ga secondary genyini gaina gali understaffed you talk of assistants kakati honorable musana na security no Uganda has more than enough recruitment which tuka ku security ku district level. We have a DSO who is a military man. We have a DPC there who is there. We have some ku level za wansi ku gombola level we have GISOs. Mumu abateka iba PISOs. But what? Kakati, you don't need to duplicate to make duplication of more offices in the name of security. Baliba ina bias. Yes, oli training ya maji yafuna emutawanya yaloza security who is first. On Pan Africanist. Unina ara e chovuli atandikira nambia buyekera baloba special district administrator baloba ati atenga goma to ina bias ne nze ndi muna Uganda ndi patriotic wali patriotic exactly aneda seven neka katiba katiba neka ati abatulaba ngasibula chibinyo ndi president Museveni alemyo kutunulira ebintu byamba muna Uganda wa wansi nadda mukuteke sente za muna Uganda mubi nitwe biyamba ye ne family yo kwenyereza mbuyiza. That is bad of him. Ngazi. Onabona kamisa namba mwini kugwe na zeko. Dakika anga 3 nawo beko byokubira. Rambusu. Yo gambe nsi. Eriyo kanga ne tonyi. Eh ne tulabe nsi sira. Ndabyo mkwanu kwange namuga. Nga yugira. And really I see I share with her. Government to innocent. Ochikiriza na hao nji? Tezimara? Hii. Kwa wanga tugenda kunganya trillions za satu mwemu. Na ye budget igenda kwa almost 60 trillion. 58 trillion. Almost 60. Chitegezi zita kunganya. Siza festuzina. Now. In that sympathy. Nzibade nsuvirant na muga. Ajagani, nafaa waka wa parliament. Kusinzira kumusara nensa kuzitukuna. Kwange gwanga lili uvi. Azino nafete kuzireka kwange gwanga lili uvi. Na hiyo kete, na amaliza tachikuonyeko. Na hao tobe rafea. Senga, wani gai, wani gai yangi tetujia kwe yongeza. Tulumiruwa gwanga lili uvi. Tulumiruwa gwanga lili uvi. Agwe na gwanga uwe. High cost of administration, I agree with her. Na ye, kuna enda muga.
constituency is among the newest zakatondebwa kastaba jitondawo pa yadukanga picking impopular alumirwe gwanga because of public high public expenditure kati you cannot have your cake and eat it toso ku toso kwa you can't eat it and have it so toso kumirwa high public the health sector 15% nenga wanda hakanso kendo waze kunsa kuyange can now where will it come from it is us as Ugandans ate semateka bana bakuriji bakora obuyinza bone bwa bano mu munaturanga na mutematema numura wa icheta agisa budget ya parliament bajibaye wengana so atide kuchobira ko borora ya so tubanga tuogera ku bizibu bya Uganda as Ugandans I call upon you nibwo banga nimwe munyegwe riyo let us be honest tubebe simbu hi tubebe simbu tukize nti kanoka katona kituina then tusoso wazecho ne tusoso kwango yagara constituency mpya ngo yagara musa konene ate kisira chechimu nda na yebo not bano wote bandize tu ndio mkwabo ababa da round I think all of you wala msajao bali asaba district president yali chairman olchiko westoro wetoro nali mese na kastaba gatandika kubine byad btm naje mese mbisi najiko najimeketa mte kumpachi district naite yafa yafa I'm trying to show you egwanga yabungabufana na juzi peace talks zako nyine government in Juba the first thing on the agenda for bachori tutu ina for your bisavan ne bobi nabingi mu government now kona wona mugane mwami munyagwa eno government ya chibogwe emu boya onesi iwatalengera wala government ya mwenda mu Uganda si bulensi this is the ninth government mochi Uganda eno government ya NRM ya mwenda what happened to the 8 munane zaso no but I didn't see otalengera wala I didn't say ngani ino government elimusi ota ataronda abantu abatufu atai ine etafayo oligambo luna picking za agenda mwana honorable government number just nyambo kokanoka akasemba yuko ka kale kwa seconds mukaka akasemba yuko ka nze chinzi kanya government ya rationalization and this example of UNRA UNRA wage bill is 30 billion shillings wage bill 30 billion shillings. Wait. Abakuru bano omukuru mirwokusa sente zitali wo gentabadde bano bagambye nuno tojikwata ko. Mukuru mirwa sente ndo nezituina mugwanga. Nanyini yagamba jijjo. Se isi yagambye kusinze sente zitutaina by engineers about works they can do the same work of UNRA because by the way UNRA is a contracting agency. Tekola ngudu. Kwa nisabu kwa mao. Just contracting agency. Na yeba na wakulu bagambi. Jile bao. Zono biuri za sasa. Honorable na muganae kubila. Mbakubila. Baka insongu. Let us. Tuagaribu wanga katuchijimu mtima. Sijia kugamanti ndi mwenye mivu. Submission yaba mwine. But it's very disappointing. Ilanda uli disappointing. Over senior officer. Deda. Over senior officer angaba mwine. Okugambe guanga. Gwena muga. Gwabato ndao constituency no jia. Constituencies anias tondao. True or false? No. Be disciplined. Omuntu osirikenga ayogera. So that is. Deda. Ichifana nchia pate ya mwedo chijia weru chile tawano. Be disciplined omuntu ayogera muwa wude. So. Njagala okutegeze guanga. Chiba chabula bi nyo.
omuntu ngaba mwino okubayo nagamba abantu buna mugabo batekawo constituency enojja so no ocho ocho boli wachibo gwenyo kubanga namuga namugwa nedda ekyo aha nedda dina ye na ye no commissioner aha mweyo mweyo submission aba wachibo gwe because you cannot say nti namugabo batadawo constituency namugabo bazo bataze eyo position eyo position yali bade field so musabanga naye akola submission agezeko ku which fana nyebye bijja mulevo ye two aha no two nsaba okutegeeza abatulaba nti wanongo oyogera ku kugatta ebitongole bya government waliwo ebitongole byagattiddwa waliwo bitagattiddwa neze ngenda kuwako but bamwine for God's sake wewe ekitiibwa bamwine for now wewe ekitiibwa ensonga No, nsaba okumutegeeza nti bino ebintu ebimu byayogerako ebitongole ebimu byagattiddwa wakis gyayogerako ze ndirake nti at least mbaddeko mu kakiiko ka accountability era nkyakaliko ministries zonna zeetaaga okutereeza munda obuweereza si bulungi ministries ziri understaffed nkugambye ebitongole bya gavument byona agencies of government 44% staffing ministry gyayogerako eya wakis mu mwaka gw'ebyensi 2022-2023 zazzaayo obuwumbi 177 177 billion nga ssente zikoseddwa lastly ku sente ze twateekateeka okukozesa mu kuweereza bannayuganda nga zeewoleddwa trillions 8 nga sente zeewoleddwa ministries zonna zonna eza gavumenti zaasobodde kukozesaako trillion 1 n'obuwumbi 6 that is 47% emirimu gy'ogamba nti gikoleddwa ne gimalirwa emirimu egyakoleddwa ne gikoma makati trillions 6 n'obuwumbi 6 egyo emirimu gyakoleddwa ne gikoma makati so bino byonna nga tubitunuulira ebitongole twabitunuulira nti kubanga sente bisaasaanya nyingi but otweka okutunira services zeziwa eggwanga so njaga tufunire ekifaananyi because lastly honorable senyonyi aina personal assistant ekyo nakyo that is scooping too low kubanga office ya speaker sorry office ya lop ekyo ekifo senyonyi si yakitaddewo no the personal assistant is in the structure of official of assistant RDC so no echo yesonga lwachi sina wakana no I want you to get me clear sina wakana anti echo the chiliwo mateka sina wakana but I'm telling you nti ekisera oba yongerezzaako si kyajaba edisere kitufu okusinza kubyetaago byegwanga kwana byachasro mission takati oina office bili president zaina emu is office of the president then office yokubiri is president's office nga bogant uno busula mwatura nga office yo for this program for this TV kat office president's office erimu office biri emu is internal security organization. Another one is external security organization. Of course, in the programs also, my office of the president again in terms of budgeting, because area in a permanent secretary or the accounting officer or secretary, office of the president. Now, at office of the president, you in a minister more in our RDCs, what you call field officers. Ono yabata gamba baina sente na yete zakoze. Mulimo gwa president okubera Nyampara. Nampara. Because what went wrong? Gwe you as a cow wafuna sente kulwaki tozikozesa. Kulwaki mwina ghost. Ghost people. Why is there this insecurity? Kati ogwo mulimo president abayetaaga a field officer. And inzi wanabera RDC padel I never went to Atang sub-county. Both Atang sub-county, size ya yoka, Yinkana district. If you have gone to Padel. Kat Agago, the district of Agago now is a district, it was a county. But obunene wayo wobera wano mu Buganda ne Western, what are the districts they seeing obunene?
That's the time when I was RDC party. Katunongamba, ERA, Rumbie, Sazaba, to the RDC, you should be there, you should write a brief. Abasirikare, one of us so moon to the RDC, you should go there and you know, kubera a physical visit, what physical inspection. Bridge, inge yo bridge against president, I got a brief. Toja kumuga amanto olinze, yunra emwe brief. If the bridge is there, katinga wa yogera kurugudoro. What is the status of this road? What should be done? Because you are his field officer. So sila ba where, because why we brought the issue of senyo yineba andu kubani assistants, is that assistants are important and necessary. Chovara ba olia ya kole teka, the local government's act, ya chumanya that this office, omugaso gwayo yetaga assistant. Bwabata kukola, burungi, that's a different matter. You may have another DC who is not performing. That's a different matter. Na yewe wabanga wakugukola. Oina achuzula and to really cheta agisabele ni assistant. I don't see anything wrong with that. Because if you want to reduce costs, then today the district is Zedda. Where Mbarara, the original Mbarara, Bureta Mbarara, original Masaka. Mpiji. I think it may be Mpiji, Wakisunga Wezali. But Bobocha Yagara, Kutema Tebanga, even these MPs, by the way, you need to monitor them. You need an assistant at a DC who monitors behavior of these MPs. And then finally, the entire system, Yogarako, over MPs, over Bakawa, or councillors, all of them deal with strategic security. So Mukuru Munyagwa katamanya nti chikuru is in strategic security. Amina.